Essuula ey'okusatu. Zikisanze ekijeemu ekyo era ekyonoonefu ekibuga ekijooga. Tekyagondera ddoboozi, tekyakkiriza kubuulirirwa, tekyesiga Mukama, tekyasembera Katonda waakyo. Abakungu baamu wakati mu kyo mpologoma eziwuluguma, abalamuzi baamu misege gya kiro. Tebafissaawo kintu okutuusa enkya. Bannabbi baamu biwowongole era bankwe. Bakabona baakyo bayonoona ekifo ekitukuvu, bagiridde amateeka ekyejo. Mukama ali wakati mu kyo mutuukirivu, talikola ebitali bya butuukirivu. Buli nkya ayolesa omusango gwe, talekaayo. Naye atali mutuukirivu tamanyi kukwatibwa nsonyi. Mazeewo amawanga, amakomera gaabwe galekeddwawo. Nzisizza enguudo zaabwe, ne wataba ayitawo. Ebibuga byabwe bizikiridde, ne watabaawo muntu, so tewali atuulamu. Nayogera nti, mazima onontya, onokkiriza okubuulirirwa. Kale ennyumba zaakyo tezandimaliddwawo nga byonna bwe biri bye nalagira ku lwakyo. Naye ne bagolokokanga mu makya, ne boonoona ebikolwa byabwe byonna. Kale munnindirire, bw'ayogera Mukama, okutuusa ku lunaku lwe ndigolokoka okukwata omuyiggo, kubanga mmaliridde okukuŋŋaanya amawanga, ndeete obwakabaka okubafukako okunyiiga kwange, ekiruyi kyange kyonna, kubanga ensi zonna omuliro ogw'obuggya bwange gulizirya. Kubanga mu biro ebyo ndikyusiza amawanga olulimi olulongoofu, bonna bakaabire erinnya lya Mukama okumuweereza n'omwoyo gumu. Abo abanneegayirira, ye muwala w'abange abasaasaana, balireeta ekitone kyange nga bava emitala w'emigga egy'ebuwa Esiyopya. Ku lunaku olwo tolikwatibwa nsonyi olw'ebikolwa byo byonna bye wansobya, kubanga lwe ndijja wakati mu ggwe ababa abeenyumiriza n'amalala, so naawe toliba na kitigi nate ku lusozi lwange olutukuvu. Naye ndireka wakati mu ggwe abantu ababonyaabonyezebwa era abaavu, era balyesiga erinnya lya Mukama. Ekitundu kya Isirayiri ekirifikkawo tebalikola ebitali bya butuukirivu, so tebalyogera eby'obulimba, so n'olulimi olukuusa terulirabika mu kamwa kaabwe. Kubanga balirya, baligalamira, so tewaliba alibatiisa. Yimba, ayi omuwala wa Sayuuni, yogera waggulu, ayi Isirayiri, sanyuka ojaguze n'omutima gwonna, ayi omuwala wa Yerusaalemi. Mukama aggyeewo emisango gyo, agobye omulabe wo. Kabaka wa Isirayiri, Mukama ali wakati mu ggwe. Tolitya bubi nate lwakubiri. Ku lunaku olwo Yerusaalemi kirigambibwa nti, totya. Ayi Sayuuni, emikono gyo gireme okuddirira. Mukama Katonda wo ali wakati wo, ow'amaanyi anaalokola. Alikusanyukira n'essanyu, aliwummulira mu kwagala kwe, alikusanyukira